Marisha we are going to come in. What is the purpose of the excrema? Why is the purpose of excrema? No, this excrema je bateka ku program we. Yebyo birozo bya mirundi uba sibya sibya ti. Teka we sabwe kalisa we ni mutunulira. Nimuga kine kintu go che kolede. Million bibiri ngabagamba. Wanti bwaba awo muntu atukiria mirundi na mukirizisa nti chine bia yogera bichamu ayo president ave kutumwebazi kakati ono kalisa yagudde mulukwe eranzo lwatu sena mugambie TV yosiye yokeri munsi mpulira sina chenja kuchusa ako toyogera amanya ako bwo yogera ku programu tujichuse tujira muni playing amanya tukogera namuga ite shiriyo nyenze twabukanye okolede bintu bingi nawe twabukanye sita uni playing ati siri dayo ndi mu program oboyogera kubanga abopoto damu kubogerako namugambi gale later njakalonzi jire ya manya kabwe genjogerako mpulira galete galiwa mpulira nitwa ukana simple matter ati sida mabega nze nakulange embize embize tekola advance nze sikola ngako advance mbula muwa mpulira abashimba bali banderega mu weisewa nobody can live ka simba gani aba CBS nganga era fetu wa mugulumi ngawa mwanzi cha kusimba natambula kutambuzi ngene nabana kuimba koze ukunda mu kulaba bode yange ku sikulini ya kalisa ndiba mfudde ngabalanga ku mufu ngaba kubabirango bya mulango sidda mabega iche chikunyiza bwotyo mzee program ya katunda nyambi obadde otambula nebintu ababadde bajana kumpa obutwa katunda nyambi mbategete nti ajaye ekiwandiiko nti bamuwabide mu koti ategwe bawabide nti bawabide kati nti ennyo eraba for record the budget ya 10 billion mumwaze koledde zamu mpuliza why didn't you sue me nabagani nti mumusango kuno nange kangwe ngatemu banze ko naba aloya baganye bazena kino kyokka mbusa ininge nga osayininge sana yes oyagala kungamba mzee ndi waliwe yakututemu koti aha mbu bawabide bo ndi bawabide NBS dise crime yachi ato wabirota NBS nge yabiyogedde aliko ne kigambo ebyo byoyo bategedde nti bo wabirono musajja jakuka tugende mu koti atwasizeyo tumukolere embera egambisa president tibya yogera bichamu singa te yabadde kalisa no chindwe chindwe chonade muyolerawo nti ni obwongo obwange busobola okukola ekyo nti nkola apology kumwenda kabushenga manya mwenda furaka tumwebaze Diana nani bobo kola program tobogera ku India kalisa kalisa na mtu nuri tena nema ebyo bigambanze mirundi kubaba abadde bayina mwendo woza nti program bajagala nze nagenze nkoze position baba de baloza nti program bajagala nyo sijaji program nzenzi kola nzenzi tika nzenzi jao ejo yafudde mpulira kambala keko na abalala bananyini TV ne radio nti mirundi bomwere kamutadda atera abantu bamugoberera baba abadde wali era era tugoberera oluwombo lwerutunde enkoko bwe baluwombo baluteke mukene ewu otukeddewo nga kikumi kulaba kiki abaddewo mpulira mpulira wakaliso omutwe gwavuddeyo mpulira okudda mu okunda ku TV ya kalisi bajja kuba balanga mulambo waliwo ebiwandiiko bitwalabye mbu abo nabe kunganyiza ne bagende wa Museveni n'abakkiriza bakutwale mu court bakulope nga bagende wa Museveni ate bagende mu yeye abano ibadduse bagende bulijjo yabagamba mbu mirundi mujje mugambe ko angambe ko ngani mpulira kubanga omulimu mwagu twala kati Museveni angambe ku ngani that's the mistake kakati neyo mvuddeyo abashaji bantu babala kati mirundi ani amufuga mugwanga muno mpulira kati Museveni angambe ku ngani era tutwaulide kombi yabagambi mba mina chimvunana mugende mu court ati yemugezi kati president Museveni angambe ku ngani what advisor nabugana kakati angambe ngani museta usinavamu nzendi mukwanu kwe kwanu mpulira yes support our government job I see kakati how can you strip an already strip naked man naked kati what can they take from me chichi bayine wa mpulira twayawukana ate siridda mukola mu government yenu ndikolere ddako na yeno nedda mpulira
I never work for this government. No, you got a new seven. Watch your yamba. Gang at your yambi. Or I have a couple of shay you. Never government from Sadia to Cuba. Yes, watch from Yambi. Yes, the Colombo government in Kuanji man. Polida. I can work in a public toilet not to be a minister in Museveni's government. I see. I can repeat it 100 times. I see. I can work in a public toilet but not to be a minister in Museveni's government. Kubanga Ababana Baju will cover the minister in Polida. The Bakusam Kumera and Baku. No, yeah, Kuruno. Muno muri mu mulambo mu rusalo muno ndaba mu mulambo oba emirambo runo rusalo ndaba mu emirambo muri mune eja abana muri mune eja muri mweja abakuru ne eja abana mu runo rutalo eruna gwera muri mu emirambo I'm seeing corpses scattered jitia every time I sleep I see corpses runo rutalo muri mu emirambo ejo abana abarijja kubagwamu ngo kambu wadde bulalate ukambu wadde wesikulaba nga kongo ka mutabari wakajiji mukoyi umwate munne munaku musambu tukolenda kano ne nakalenza umwate munne munaku musambu hata munne munaku musambu tawaba nomulamba ukambu wadde nyo bulalale bakutusizawo nkoyi obulenzi bunumbukoyi tukolenda kano ku Council Square hata munne munaku musambu nomulamba kusigaza mpulira eh rugwe mpulira okodamo kunere gam Umano inja muna kasha, abuli nina nekitawe. Ya ina nina nekitawe. Umana kakaneko. Umana kakaneko. Umreza ya kakaneko. Sinze mutu. Simutu makubba. Sinze mutu makubba. Echibanyizi zaze sente za hoteli na bichizi wa yogebdeko. Nti nemu katambika no ulira. Nti mirundi ya zitegedeko. Nti na kugambo uzibbe. Pumbu afu kumanini. Nakarinzi kanu. Mpulira. Tumanyira bantu kasajja gwe. Mpulira. Nakira kumanyira bantu kalenzi. Mpulira. Esente azitutte. Kati sawe no bagamba. Abana baje kunyiga bantu se kukisenge. Mpulira. Mbula katono. Mpulira. Mbula katono to explode. Mbadde njagala. Ejogoliye wakajiji njo kuri mu malamu. Mpulira. Omwana oyo njamu malamu ejogoliye wakajiji. Mbadde njagala. Ejogalite ko kubalira kubana babana bo. Not me. Museveni njo bwali ayogera ya gamba. Ayeto olodwa bapala zaidi. Bapala zaidi. Ate gwaba kubye. Okubutuka okutuuka kula president akaba bamwetolodde. Abantu bankubira simu nti tumukolere ki. Mpulira. Buli omu kyayagala. Mpulira. Buli omu kyayagala akimukole. Buli muntu abadde omu kyayagala akibakole. Yes. Naye nti bagenda bantuusa ku kisenge. Abaana bagenze bantuusa ku kisenge. Bwenna bakandaba emirambo n'egy'abaana n'egy'abakazi. Abaana bagenze bansindiikiriza. Oyo omwana alina kitaawe ne nnyina amubuulire. Nti oyo omusajja gw'ojooga si muntu. Omwana oyo kitaawe ne nnyina amubuulire. Nti bw'aba abba ssente zitampaako. Mpulira. Muzei era waliwo ensonga ezendereza badde zizunga zunga over nga ndabako kipapula kyabadde ku notice abantu bakumisinze ku top radio top radio bagoba omayi badde bayina enkola nga baleeta moderator ananta bwanyira kalisa yagambye mbwe byoyina okutesa konga bivudde wa n'entulu ya kalisa bwe nga programu yo ya katonda yani nti erintu ala mujana ani go ubira kito mpulira Ebiragiro tuli mu partnership oyina TV nina abantu ata abantu bavudde ku ki Mind of looking at things I see people are following the, your analysis yes kakati ebi bya top radio ne top TV nina ne program impeje na dentandise iyo ne bafuna obutakanya ne busulwa bale so omuntu omulala bamuje wa pastor bugembe ku soloti ne bamuleta bugingo Eba mujje omuvukayo nakola reorganization era naluli gundiro yafa damulira era bali baleso omusajja nga bamujje musita era targetinga beshi ya targetinga programu yange kati bano bagamba no we owner mirundi ajja kusigalako naye fetumubuze ebuzenganga tuleta modaleta tekiriyo I see naye bano bibagendo bijje bacha bibajoko yo mulenza duke ne bani tebanyira kubera wano that boy will die in chome tumwebaze will die in chome ajja kufira mu chome tumwebaze ina fira muchihome bali bate bamuse muchihome mpulira yes kubanga if you cannot you are arrogant to the level somebody should not talk about who are you nani kalizi gwe kajiji yateka sente meka mulutalo what is sente kajiji yateka mulutalo yateka sente meka gwembo bubu mpulira Huli mbuwa nge mbuwa italazo nangana fuwa tuli mbuwa. Toina family, toina Jehovah, toina wana. Tisabaja kuogira kwa azi huu. Ani hata kuogira kukwe na umutu huku kukulinge buloka. Mpulida. Nenye kuganti. The third case is where the army is on Chimazi. Unfortunately for Uganda and the opposition, all of the above factors do not and have not applied. Uganda's situation is very unique.
I have always compared Ugandans to a divorcee who has almost seen it all. In the mid-80s and 90s, a political wave of change swept across the African continent, ridding it of single-party dictatorships, with each being replaced with a multi-party system. Surprisingly, Uganda remained an island. I see. Abantu ba Uganda are very excited in a change. Nkulira. No. Era Museveni kasaye etaguluzako bantu mwebaze. Obupipi. Abantu bajja butwala emisinde. Uyu talina wali. Museveni bayita parasite. Museveni alina kyayita parasite. Uyu mwana tchuvala bavanu bansangamu obuzibu bungi. Amwevira arrogant Muganda. Omuganda nti Omuganda. Ne bana Abaganda babasekera busekezi. Kubanga babatya nti mulina ssente. Naye Abaganda ababasinikira amannyo kati. Ekibali munda. Omuganda tajogebwa. Ekibali ku mitima. Ekibali ku mitima. Nti ojoga noga nti nzigaddewo pologulamu nzigadde. Bwani bwi. Ani yagambye okubba bwi. Uliki. Mpulira. Emirundi kati enange nyonda ajiwona. Emirundi na emuita kugunda. Obamula bako. Mzene akakuba TV wange 3. Nga mutunudde ko bwenge. Mama bangamba olole WhatsApp wasanga gundi TV no jolona. Tebachala banawe. Ababana bano ebara bako neka bushenga. Ngali ku mukolo njasa bwasa. Ewange tiwala bwayo bukedde. Nga bwene. Bukedde tira bwayo. Lwaki? Ataka tolozeni biye na damu kula bwayo. Neni biye na yo jitaje kuzitala bwawo. Teja kula bwange. Ya dama ulire. Teja kulabuwa ye wange teri damu. Mpulira. Hei, teri damu. Nzibula kari singa. Rwachi temusobola, rwachi mulikonsaili. Ati wali mutane, mutane, mutambula. Embeera ne tambula. Mirundi tako la reconciliation. I see. Amu, nte, nabaka amba anti, nina. Obulemu kumubiri kwangi. Butia. Amu aloga anti, nacho la aloga anti. Nnesonyi ndiyatakwa ndavumye nchanzireyo kati ngambi abantu nti sijja kuddayo ate kati bandabeka mwenye reketa ku tiko sikulinia NBS muzibu mutesa abantu ne bagambo wayi tubadde tugoberera muzayi mirundi ne mutesa ne mugambo wayi aba mafia ambazizize bali feka tutambuze chafu ate nkolagana naba under different arrangement na yeno yo sidayo that's me NBS sosola kudda nze nagamba naba kazi abantu ndi mwe ne kubako munano bandi agenze wabo abagende ddala Ruachi. Kwa loga nsi yangi ntingeze kubukua temu kazi simanyi muweza ukuwa kubili. Ntibana hapa kube nsinja senti na chii. Habana batuba mpozisi. Chirunjo baisa urunji. Nesu kira walio baisa urunji. Singa badu kata. Uwasika deyo. Na habana bangewe njini bachimanyi. Mwasala wako yuko miyawo. Ntio yomusaji. Tukendo mtu wala kusomera. Ngenso nga antufu. Kubanza utuka kusomera basomesa batu kabudusi. Waliwe ya kuba akawala kange. Mbade njokera nikasukua. Kasuku na aganti wendajira anotuwajia na henga kawalako ulimbo sungu wajira. Natuwala broker na inaini kubo metro ni. Mtuwe nguwazi. Mkusasula milioni si satu. Ato kubo mwana wangu. Mkubo uti. Amuyoze senza toilet. Na mwono nyanatuka natuka kusumeno katuwali musumesa na umbo. Yes. Restore njijuke. Wanubayo shabana bebu dabange babo kera. Dini njabata, nalinja bata. Mpulida. Nalinja kuno nyomu kumumbati. Mbati ya kubuza mzei. Tolo zanti okuta program zobu oti. Bali baba ba wangude. Aba kuba baba gama antitu wangude. Tuchita deceptive victory. Bampa angude kushi. Yefu mirundi was trapped to getting money. That's a different issue. I see. Na yebu okule mbeza tumwebaze. Ensio nagwe manyigo yesi. Talako, who smells, who stinks like a ratuline, a marola tuline. Likodi ya stinking nga marola tuline. Uyo no mkulembe zanti ya ruwanda ni mirundi. Abantu bwende baganti ya ba mafia bivaru wanyisa mirundi. Neta, tute sa chumulekere chumuhunye re. Toda yoku weni pieces. Neta, neta, neta. Umurenzo yo chumulekere chumuhunye re. Let him diso himself. No, echo chenda banga aba na abeda bagamba anti ufaba muangu de mirundi. Let us generate hatred for them. Ulichabaku watako chete, ulichabaku watako chete toba fuka amira abiryo kama batwale bajja muzingiza mpulira bajja kumuzingiza mpulira yes mwe mumala short term mirundi afute ku radio mbadde ndi akoshi hazikatisha bini paying me money
go to have a travel of any way. Do they give me money? Tell me a radio station that gives me money. And give me a TV station that gives me actually, money. Actually, one more agenda. Go to count a sin. Exactly. Ndimbifirira nnyo ambulira omuntu mu 7 go yali awadde omulimu n'atagenda emyaka musanvu and that appointment would be expanded to kita expand obwa divisor bujja kujibwa at one particular time it is not one to embarrass the president bujja abana bange bajja kugenda mu koti bakijemu bukolokolo nti kibangayo that appointment in effect you joke with me. Ate Simba ate banagira ate kwaka sente ke bawerereza ko kokadayo njogira raisiri that's kasimo bulira ako kasimo bampisiza ku kasimo kangu ne sigenda anga yo myaka mukaka yes I see nashikana nashikana I see yeah, I have so many things I can do I see ntimbere banna nti oyo mwana benacha wabo ntintula nabo mu meeting tabo again ayakalo kulapo mulamba atulite if we want to say corps call me in a meeting where the attendance I see ndu kunyolera omuntu webu pulira njobo bulamu sibuyina God has given me more than I bargained before katonda kukirizo okubeerawo akaseera konna na wandi kam mugondi mu exercise book yange nali mu P5 niente kam ntiyi muka mukatonda ankusaba mbere mulamu okutusa mwako gwenkumi ebiri enshiru erigwawo so I asked God kubeera mu mwankumi biri mu meka mukumi biri mwaka gwenkumi ebiri kati ni mu biri ya meka biri ya biri katonda apadde surplus ya myaka emeka abiri kuchale waf bwogenda yo nzenze kanze ndiko butwenka nje emyaka mpulira yes era in fact mubonabe wazaliwa nayo mu hiyo time yemu sirimu yabalia mpulira nimba kanje akatabo kana mukalaba ebyo ebya mabira nebyo bufuzi byekirembo ono omukazi mama mabira anywa yatisa nabayindi kabali nembidde ndi balwanira bibi kibira kati omukazi yomumbu akuba mayumba gabantu kunyanja enyanja yeyaze bazimba kuma yanja ka floating akubeye nyumba mumba mwashi pulira toyinza kuba nyumba ya mtu ya bilioni meka nolege ngala binogenda pulira enyanja eja kudayo enyanja leke Victoria soko kubimba mubiri munana enyanja ekijibimbishiza ku mugoko Nairo kuliko damu nya ezisiba amazi zezisibya amazi nigalema kutambula era president yagwa nti singate twakola damu biri kugagulirawo gali tuteneno damu mpulira edamu nya kitegeza amazi gesi bakamela okutaninga taba inzikagende flovu gasomola kola amasanyala mpulira era kyobola bantu gobulirozimba mu mwala ga amazi begajja tegali bribed I see a river and a student for a course I see they for a course amazi gatambulia je gali gaitisi era mayanja bwabimba era gaita bwega tega kutula kunya ugo mugaje gwala gangane kuita kunyanja Gwite busabala kakati omuchalo ono chakola chivi obachi oba gwe mulimo gwe no, bayinokola you must assess yanu nya musente ba mafia ba muyingira muda nendo anyo yefanywa yezeriyo woman a full woman let her destroy these houses I see a muganda can tolerate you on anything but demolish his house I see amenyeke nyumbi bwatadira mu coffin alika nti mirundi namulimba mpulira kakati kano ke katabonda kawandi kanti anywa ne banne befula barwanyi na mabira ne lochamuzi ne batana abayindi mpulira they will never charge this woman would be languishing in prison for murder I see it is now terrorizing people mpulira ne mpandi kakatabo kange kano kano how akazu akazu politics akazu abantu bakabuza kali rudda wa Kasamu dira kakundi yako nibekola mwakazu egwanga nimulowoza anti abalalambwa bwatwogera konga tumusirisa muba mufude akazu chakategera biri wansi lessons from Rwanda yes. Kenya and South Sudan yes ne mu Uganda wanunkubulira ndi UPC mwafuna mwakazu yete mamu pulira na wanu waliwa abakala okuzimba kazu bajabata pulira abakala okuzimba kazu tibakasobola akazu ndi unpopular Ndi wapu tulizoti, toina na mtu asobola kuogera na mirundi, aduka misinde ne sejimbe yimbu wa Museveni ya college. Ha Museveni ya college, kati tugende mu koti kali. Tugende mu koti mulezi gwe wabiranze. Aba kuwabide, babijeri, babiteke ku mirundi. Tugende mu koti. Ndi mtamale mirundi. Wabira NBS, wabiranze. Mulezi gwe nko, kubene bi wababi onna. Mpulira. Bebuli kamuko nangu ambule mpati. Tuwa ulidembu be kunganya, be kunganya, bagenda kuata mirundi, bamu dragging, bamu iwe mu koti. Chato chiri yu, mbakuba nimba malawu. Mpulira.
with the documents nina serio certificate photos balaka wa museveni tajja kungamba kone bwana ngamba njagana mba nonya mba provoking muveko cha mukola bamasuke wana kamansuka muri sigala wona murezi ko muri sigala wona no bibwo nebyo byo pye ubu hotel bwo bujja kuwebwa Uganda hotels mpulira taina cha jakuru uyu atiyo muntu mba bwo no muntu ogoba kwase ne wakajiji ba ne kajiji atukage ende kongo mpulira